Mwasa mtaba lunji, kasubidenti mwasa zebu lunji, ila msibibu lunji, mbabu zako okusenzila yuna joli, eneno ebera growth updates. Kwa inatana waka subscribe nga maidi ya chukula chile chintu changu, njiga kapesa waka subscribe, wega take family, ategu ya chiko ritagua singa. Mu updates zora ino kwete dani, ama uli agasu zeku ga trendinga, gima uli lega Sheila Gashumba, netatayu Flank Gashumba, Bambi Flank ayavu demumbera, audio waliwo Bambi guyaba tayogira na Diana na mgama sharinge audio eri muwala we ate obwali kinze banange ne wana Uganda ndozo mutocha ina byama tocha ina byama kusimu obo yogira nono ngo mgambe ekintu kichachama olinga kiteka mu public bwati Bambi Frank ayavude na yogira obulumi bwayitamu eri muwala we byonna byakola Bambi tamuwulira takola ki kwena omuzadde Omuzadde yasobola otegeera ekintu kino. Bangi ku social media abudde ne bagamba Flank akokirabe biki biki naye nga maama omuzadde asigala muzadde omuzadde eka asobola otegeera agenze n'agamba nti bannange omwana oyo muteeka mu sente nyingi n'ebyange byemugamba tabiwulira bannange owulira ddala nga audio buna bukwata ku mutima bukwata ku mutima nenga Sheilah yona joli katusabe Bambi oweze tatawo kya kugamba ate okyuse mu Bambi bingi bu audio bungi naye kasoke mbukutereko nawe osokove ulireko ne kasoke kutereko ka audio ka Rickman nga vayo ye wana temunange ye yafuna omukyalo omugaga bineno bye bintu ebinyiriza ddala Gashumba kasoke mutereka ka Rickman ate male nkongereko n'obashira nabo oba owulirireko ate kankomeo sina sente mwana ndi musajja mwavu ndi nganga gwe nawe wali mwavu nange ndi mwavu na mukazi waba kutade mwaka gato si kibi Rikimana abana ne baba okushoje ne bagamba oli mukuru sendeza mugagoria nze ndi kusendeza mugaga abanga waliyo omuntu nga simuluma ajazi zijeko chalange mugaga si kibi kubana omukyalo mugaga wa manyi mugaga yasinga wakabi pena chosola kungamba yasinga wakabi wa manyi alina buli kimu emukyala mugaga tolina kyogenda mujjako ekyakabi tomanyi Ennaku gyennyina Sheilah singa yagamba tata wange yankutogera tiyantwala masomero malungi yayina sente naligenze luzira ne ngamu serving emyaka ebiri gwansinga but I tried Diana, you don't know those days okutwala omwana mu kwanga kati ngata tuze yekuba katonda kwatya skinnies kyasinze okubeera obulungi ku zikunu newe kuba tatu abantu be Yerusa every day babere ne skin nga jaina no tukano ko bat tatu kabina and you think I can be happy oyo mwana mumanyi kuva from the top paka waguru bwana munaza nganga muto nga muto wadde kasikabwe kati nagenda na yolo mu mchikube yo nzijukire dda twali tusubula bintu katubitwala kongo abakazi ne bajja ku motoka na ina Land Rover ngatudde mu katebe kanunga bolaba abazungu batuza mu abana kakalia ne bamuza mama omwana oyo muzungu bamuyindi nene we kuba tatu newe kuba iguno omuyayu mugongo nyine Ennaku Diana gyotamanyi and please forward these messages to her ebe byagamba emoto ka BMW yesu na jimugulira yali ampadde ko sente ne muti yange ya munsawo ya BMW you know emoto ka vefu de chimuga mga uchichikola bo chumogo chumogo sente kuzi sa shude recently wali bagala milioni nye mwa chuse pati wa chuse regulation mga nyo mwa chuse regulation batu na ero wagi chuse mwa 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 chuse
don't you ever model for me, Mrs. Kensington? You know how Mr. Kensington feels about that. Oh, behave. Yeah, baby. Yeah. I made sure that idiot is fired from police. She doesn't know. She doesn't know. Then, buli aina abaana asabire munne. Bwe yagenze mu America, emmotoka ye bamaze ogikola, bagambyeko nagivuzeeko mu Kampala. Nagivuga lumu nga njijja mu garage njiza awaka, n'ebeera. You get it? Oyo mwana ne bwakwata miliyoni ataano oba kikumi n'azimpa. Teba na micro unit gye nali mukoledde.